Omukolo gw'embaga z'ekikungo nga bano bakozi mu kampuni ya Ntaka Group of Companies emigogo egiwerera ddala 10 kwe bagattiddwa wamu n'okukuba ebirayiro byabwe obufumu obutukuvu ne bannaabwe gutegekeddwa ku kitebe kya kampani eno e Nalukolongo mu ggombolola e Lubaga. Omukolo guno gwetabiddwako omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Agure Kibenge, abakungu okuva mu gavumenti ya wakati wamu n'ey'Emmengo wamu n'abantu abalala bangi okuva mu biti eby'enjawulo. Ku mukolo guno guli mugogo gw'abagole bano abagattiddwa nga bano bakozi ba kampuni ne Yantakke bolesezza obukodyo obw'enjawulo omuli n'okulaga abaagalwa baabwe amapenzi ekyamudde ab'enganda zaabwe wamu n'abagenyi ab'enjawulo. Mukogera kwe omutesitesi omukulu mu minisitule y'ekikula ky'abantu Dr. Agure Kibenge awabudde abakozesa mu bitongole byonna okufaayo okutwala obuvunaanyizibwa okuliza okusomooza n'embeera abantu bye bakozesa gye bayitamu nga bakola emirimu gyabwe. Nti kampuni yonna etessa muwendo mu bakozi baayo erina kinene kyefiirwa. Fukano tuyinza okirowooza nti ataddemu ssente mu mbaga. Naye ng'omuntu omu bwe yagamba nti nyinza okwerabira ekintu omuntu omulala kyayogedde gye ndi, naye kizibu nnyo okwerabira omuntu oyo kyakoze oba kyankoledde ne bwe mpulira muli munda yange. Mu kino Dr. Agure Kibenge agamba nti abakozi bangi embeera nnyingi ezibatuukako kyokka abakozesa ne beesoogwa nnagamba ekiviirako abakozi okwekyawa n'okusuulawo emirimu. Bw'atyo Dr. Agure Kibenge yeebazizza omutandisi wa kampuni eno kanoni ow'ekitiibwa Dr. Gasol Ntakke olw'omutima omulungi gw'alaze n'akolera abakozi b'embaga eno ey'ekikungo, bw'atyo n'asaba bagyenyumirizeemu. So ow'ekitiibwa ky'akoze eri abakozi be kireetera ddala loyalty buli omu okuwaayo eri kampuni eno eyantake ebakkiririzaamu nammwe mugikkiririzaamu. Eyo lesson nene nnyo. Minisita wa Ssaabasajja Kabaka avunaanyizibwa ku by'obusubuzi, ebyobulimi, obutale wamu n'obuvubi, Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo Mukasa nga y'akiikiridde Obwakabaka bwa Buganda ku mukolo guno akinoganyizza ng'Obwakabaka bwa Buganda bwenyumiriza nnyo mu kufumbirigana okuli mu butongole. Bw'atyo n'asaba amakampuni gonna okulabira ku Ntakke nga bw'akoze. Njagala okusiima Ntakke Group of Companies ekulirwa mukwano gwange Meta wangi kwenego mbenyo OHT wakanoni Dr. Gaston Le wamune mama Edith olwo kuteka teka omukolo guno bwe kuti era n'okubasiima mu ngeri y'enjawulo okwagaliza abaana bano ne batuuka okukola lino. Ndagala okukubira kampuni endala kino kye mukoze Ssaabasajja kyatugamba era Obwakabaka kye bukuutira akadingidi nti abantu mufumbiriganwe entongole tusobole okwongera ku ggye lya Ssaabasajja Kabaka. Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo ategeezezza emirimu egikolebwa kanoni Oweekitiibwa Dr. Gaston Ntakke olw'okutumbula embeera z'abakozi n'okubafuula ab'obuvunaanyizibwa nga kye kimu ku biruubirirwa by'Obwakabaka. Era kampuni ng'esobola kino kyakulabirako kirungi era mbakubira omulanga tukole enkola y'emu tukwatireko bannaffe ababaagala naye nga tebannafuna busobozi butuuka ku bufumbo. Okwagaliza abalinga Oweekitiibwa Kanoni Dr. Gaston Le atonoddala mu nsi muno. Abakole ba leero mufunye obufumbo obutukuvu bwakubasiima
na mwami lule na mchara okwagaliza. Presidenti w'ekibiina ekigatta abakyala bakulisitaayo mu Buganda, Josephine Kasato, awabudde abavubuka okubeera ab'omugaso eri bannaabwe awatali kutunula ludda lumu okusobola okuwangaza obufumbo bwabwe. Bw'atyo Kasato asabye abafumbo bano okubeera abeesigwa eri bannaabwe wamu n'okukumagana basobole okukuuma bulungi amaka gaabwe. Agala basaba mwongere okukola n'amaanyi wano. Products zino zonna n'empya ze batwanjulidde amaanyi gammwe gongere okulabika. Mweyogereko mchikumbaga zafe, nezo projects rezalo mchingiwa, we are part and parcel. Okusoka vyo, nana mwemuja kongero kula akulana, nentake group of companies ja kongero kula akulana. Jagala kumalilizanga mbakuwa sakatonda. Omutandisi wa kampuni ya Ntake Group of Companies, kanoni wa chitiwa Dr. Gasole Ntake, atendeleze mbaga zinezikolewa bulivanywa miaka 5 mu kampuni za zona, nga chechimu kubimuyambi okubeya n'abakozi ab'obuvunaanyizibwa n'okukola obulungi emirimu ate nga gituukiridde. Ne mubagunjula, ne mubasomesa, era buli omu nange mukama nampa omukisa, ne muba omulimu n'akola okusinziira ku mulimu ogwaliwo n'obuyigirize bw'oyo yali agusaba. Abaana ab'obulenzi abo mwabagunjula bulungi, bagenze okumaliriza ng'omukisa bwe gwaliwo baleeta abaana ab'obuwala. Kale n'abazadde abatuzaalira abaana ab'obuwala bali abataddeko kadaali olunaku luno olwaleero. Bannange mbaniriza nnyo wano mu luggya luno nno we twetalira. Oweekitiibwa Ntake yakuutidde abavubuka bonna mu Buganda ne Uganda n'okutwalira wamu okulaba nga bakola obutaweera okusobola okukyusa embeera z'obulamu bwabwe wamu n'okukulembeza Katonda mu bye bakola. Luggya luno nno we twetalira, ne bukya ne buziba ne tufunamu buli omu ze mulabazizzaako eyo. Nze zange ze